katonda abantu abamanyi bafaka bakaseera kannaku eri buli muntu okusinga abengana n'emikwano mwongere n'obuli muntu afuba okubaako kyafuna ekinamujukiza omugenzi nga wano abakozi b'omulimu gw'okuba ebifaananyi bibayingirirawo n'olwalira muliro gw'ofaako omuyimbi Mozzi Radio olwafulumi ne wabawo abavubuka abagezigezi abadduse okufulumya ebifaananyi by'omuyimbi ono nga zigenze okubeera ssaawata ne ez'okumakya nga batuuse dda mu nguudo ez'enjawulo mu Kampala nga bali mu kubitonda omukubo ne yiyita fake dollar tegeeza nti alina ekifaananyi mu sayizi ez'enjawulo nga buli kimu akipina wakati w'13 ate ebinini by'15 nga n'ebimu bisuka mu kusinziira ku ndabika y'omuntu ono ategeeza nti buli ssaawa afuna 2,000 ate nga babigula bakyeyongere okusinziira ku nnaku ez'okuziika ono agamba nti olina okuyiya obukudyo obuleeta abaguzi nga yakwesaako dya ku kuyimba ennyimba ez'omugenzi zasinga okukwata omubabiro ng'eno bw'ayita abaguzi esaawa bweri betuse obuli bakoye okunaba onyamba nga mukwano n'oŋŋamba enonya ono agamba nti okutunda ebifaananyi mulimu gwe gwa buli lunaku kyokka bwabaawo omuyimbi afudde oba omunene n'ebifaananyi bye biba bitunda nnyo nga kyava byanguya ku katalo okubitunda eri ababyagala wabula alaze okusoomoozebwa kwayitamu ng'akola omulimu guno ng'abaguse amawula obudde obuwanvu nga beetegereza ekifaananyi kyokka nga tebagula nakusoomoozebwa kwesanga lwakuba abayaye baagala kulabako bulabi balwawo okumpa akasente naye ng'abagula bagula bababuliddeeriddeko tebabadde bwebu agalatakezize twabikwatako bino bakubirawo ono muyimbi wagwanga abadde wagwanga lyonna kalikugeza okikwateko mu oliwakosisi amu kuba okuza ebifaananyi bino batubulidde ensonga lwaki babyetanira David Sikayombya yakusakidde eggulu ku Lwakede TV agafuna